It is the final channel B in the no. Engo nakolwa lero katutandikire ku maulire ga honorable Ssegirinya. Nakolwa lero Ssegirinya agenda kudaye Masaka. Sawa mukaga yajja kubanga ali Masaka era ku misango jiri eje Bijambiya. Chobo manya onakolwa jo nakwadde Elias Lukwago nga kunyonyola ku mbeera ki eyabaddewo. Sawa yonna Ssegirinya wagendera mu kkooti omanyirawo nti no bagenze kwa limanda kubanga kkooti eye batekkirizibwa wadde okwewozaako bakusindika busindisi kwa limanda. Naye amawulire agasajju gali nti emisango gy'ebyokulonda honorable Kawempe North Ssegirinya alabika agenda giwuuta tekinikale oba giwuuse tekinikale oluvannyuma lw'okugamba nti no kkooti okusala nti no teyasavingibwa. Kidandala ennaku ekyamuyonka butaaba. Ennaku okuyonka obutaaba kitegeeza ki? Kidandala ono yali lodi kansala ngira w'olaba Ssegirinya. Ne yeekubako enfuufu, mujjukira akatambi k'okwekubako enfuufu ewa Kayihura. Baali bamufudde ndoza na deputy road mayor. Kulukwago. Haji n'akolima. Era zinagama Kidandala. Kyali n'okukola. Kufukamira ku site square. Yegayirire Lukwago amusonyiwe netali wangula kafoko na mu byabufuzi bya Uganda wano dalanga ali Kampala kijja kuba kizibu nnyo Kidanadala wesanga teyandi wadde musajja mubi naye olinezo bijokola ne bagamba okoze ekibi ekya saakiririgo mu biseera Lukwago bamuliramu olukwe yali most loved nga tamanyi na Bobby Wine Lukwago nga ye mulodi so esaweyo okumulyamu olukwe kyali kiraga nti n'oli muntu mukyamu nnyo era webityo ebya Kidandala webibadde kwekulula kwezilibanga kukaaba bintu webito byannaku njereere omukulu ono yatuuka neyewa kadi okwesimbawo ku kadi ya NUP ne bagamba nedda tugenda kubiddamu omukulu Ssegirinya najja n'afuna kadi eyo era ne bakola yao bakansala ne bakola ya kabinja nti twagala ono jukira ono aina kifo kinene nnyo mu NUP Kidandala. Kidandala abadde ane mobilizing circuit alabadde abadde aina kifo kinene nnyo ku NUP yao ekyewunyisa nga tolutalo lwalwana lwakujjayo munnakibiina munne ate yagendereyo ku independent kati awo kikulaga tino omuntu ono ebigendererwa bye si bya kibiina ebigendererwa bye bibyenga omuntu yensonge esoka tosobola kubanga oyina ekifo ky'obukulembeze mu kibiina kyamu ne weesimbawo ku independent ate nojjayo omubaka eyawangulira ku kadi y'ekibiina kyamu kitegeeza ekibiina nakyo wali okozesa kikozese ensala ya kkooti olwaleero etegeeza nti no Mr. Update yali musajja mugezi nnyo lwe yazannya akakodyo akeetwala ekitalya yategeka okwekalakaasa okubanja obuwagizi bwa President Bobby Wine. N'agamba nedda tulina okununula obuwagizi bwaffe. Obuwanguzi bwaffe. Naye omusajja n'asooka akola akakodyo akarabadaba sitayiro n'asibira mu kkomera. Kyali kitegeeza nti ye okubeera mu kkomera kyali kizibu okumusaavinga. Bw'atuuka mu kkomera eyo embeera yamutabukako. Eyo yamutabukako n'alwala. Bwafuluma n'ayolekera e Kenya paka mu America nadda okulayira ne batugamba ali bubi nnyo naye Katonda waogabanga omukisa guba mukisa toziyizanga mukisa bannaye kuba Ssegirinya yajja okulayira nga bamukwatiridde nitumanya nti wamala okulayira ddayo era n'alaga nti azzeeyo bano nno obudde buyiseeko obw'okusaavinga olwo Ssegirinya talina gye yalaga yasigala wano era bannakawembe n'atandika obasakira wano ne wali ebyensoma ne bivaayo omuwala omu ng'agamba ebyo bibuuzo byange natuulira eno ate n'omulala agamba ate oyo yafa kwegamba ebyensoma ne bifuuka bizibu naye essaawa eno bannakawembe tebaagala diguri tebaagala PhD, tebaagala ki, baagala service. Omusajja ono Ssegirinya gy'alaga nti no ye, service ajiwawo mubiri.
service muba MP bonna bakayingira parliament mubutuufu kiba kya busavu ndi MP akasinga okukola mu kisanja kino okukolera abantu ebirabikako ye Ssegirinya. Ssegirinya oyo gwe baagala okujjayo ye yakasinga okukolera abantu. Ndowooza bannakawempe basanyufu nnyo ku nsala ya kkooti eno nti nno omukulu ono tebaamusaavinga. Ekiraga mbu tebaamusaavinga n'omusango lwe gwajja mu kkooti omukulu Ssegirinya teyalinnyako mu kkooti wadde okusindikayo looya. Yalagirawo mbu nno ye tabimanyi. Bano nno bo bagamba bagenda ekitalya ne bamusaavinga ekintu ekibalemye okupuluuvinga on technical grounds kibalemye nti ogenda obugenzi ku noteboard y'ekitundu n'oteekako buteesi kiwandiiko kyo nga wali wavunaanyizibwa official okuteekako ebiwandiiko ebiriko ne sitampu takikoze kiringa kangambe osobola okubeera eyo n'oteekako comment ku the final channel n'ovuma omuntu tekinka katako kugamba mbu nno zanero ye yakoze eki ye yataddeyo kubanze nina obuvunaanyizibwa okuteeka ku the final channel nze bwe nvuma omuntu kisobokera ddala okumpiininga neggwa komenti nze tekinkwatako kati ne bana abakulu bwe bagenda ekitalya bagamba baapiininga ku noteboard y'ekkomera kituufu basobola okuba baapiiningako naye what is the procedure of pinning on a noteboard of kitalya. Ekisooka waliwo omuntu ali in charge of information saturation mu kkomera ayina okureceivinga ebintu ebyo n'abiteekako sitamp mu kkomera osi kitegeeza ki ofisa in charge owe kkomera yalina okureceivinga on behalf of Ssegirinya n'asitampingako kuba yabaamulina n'amala n'amuyita n'amugamba munnaaye nno wabitegedde waliwo ekiwandiiko kyo ekyazze wano bano abakulu tebaakikola kale balemeddwa okulaga nti baakikola kitegeeza omusango guno guba tegubadde eyo. Jjukira bakuwa ebbanga lya mwezi gumu okuloopa emisango gyonna egikwatagana n'ebyokulonda kati Ssegirinya oba alina empapula z'obuyigirize oba yazironda ku NASA oba yazikola atya tekikyalina gwe kiyamba. Ekiyamba nti agenda kukolera abantu be abeekawempe tusisuubira nti nno balinamu okwemulugunya kwonna ku nkola y'emirimu gya Ssegirinya tewali. Katumusabire engeri gy'awangudde guno tumusabire n'ebijambiya nabyo abeere ng'asobola okubiyitako omusajja kubanga olaba Ssegirinya akaaba amaziga omusango ogwo gwabuluma omusango gwamulumira ddala nno bannaaye omusango munene Ssegirinya yakaaba naye ng'ate yagamba bano baavuganya be bali emabega w'okumupaatiikako ebijambiya ebyo ye bw'agamba talowooza nti na gavumenti agamba abanvuganya be bali emabega w'okumupaatiikako ebijambiya. Nyongera okukujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect Properties Uganda Limited be bakafulu bwe bituuka ku by'ettaka oyagala ttaka oyagala poloti oyagala farmland oyagala nyumba ewedde tuukirira bannaffe bana ba Home Connect Properties Uganda Limited babenga bakusobola okukuyambako mu ngeri yonna. Gwali ebweru ekintu kyangu nnyo osindika kusiimira kasita kusiimira olina kubeerawo bezina kitundu kya ssente ez'ekyo ekintu ky'oyagala katugambe oyagala poloti ya miliyoni 10 gw'obeera ne miliyoni zo 5 n'ozisasula n'osigala ng'osasula mpola nga osasula mu kampani kitegeeza obujulizi bubaawo bangi mu complaininga nti bannaaye naawodde gundi okungulira ekintu yangulidde ekintu ku bbeeyi ndala yanzibye yakoze atya. Home Connect Properties Uganda Limited ebyo bazze kubimalawo batuukirire ku mutimbagano oteekamu Home Connect Properties Uganda Limited oba osobola okugenda ku headquarter zaabwe Kampala Road Mabiriz Complex Level 7 oba enansana ku masitowa ku Opportunity Bank Building n'onoonya Home Connect Properties Uganda Limited. Bano bakola ki? Batunda ttaka, batunda nyumba ziwedde, bakola land survey, land title processing, civil works, property management. Ettaka lyabwe lyonna liriko ebyapa, mayiro land eririko ebyapa. So ojja kubeera nga weeyo na bannaffe abo ba Home Connect Properties Uganda Limited. Balina ettaka eryotoolodde Kampala yenna, wakisa omukono mpigi.
Kampala eno kumwetolera onyiza kigamba nti Kampala Metropolitan banaba Home Connect Properties Uganda Limited boba otukirira ojja kufuna kyewetaaga. Ne tutambula ne bannaffe abalala aba Dreamline Pictures 256 bakafulu okuba ebifaananyi omukulu Franco oyo enamba gy'olabawo wansi ku fulaya obeera ng'olina okubeera nga obakubirako. Olina mukolo ki? Wanjula, mbaga, photoshoot, birthday, biki? Byonna ebyetaaga kamera waaka bannaffe abo bw'oba okolagana nabo. Tuli ku Da Final Channel ate kw'ofuna amawulire aga buli kadde, kufuna opinioni, kw'ofuna endowooza z'Abannayuganda ku Da Final Channel. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out for now.